abamu ku bayimbi abayingidde endongo nga mwali ba writer, why don't you stick to writing? Music into muyinza obutamufuna mu, you cannot serve two masters at a go. How would you react to that? Bebe cool bwe yakyogera anti kati nze ekirungi nti omulimu gw'okumanaginga abayimbi kati luggage eyo oba load eyo egenda enkenderako eze kuki company. Kati nze bebe cool kye nsobola omugamba nti ndi mugezaako okufuna mu music kubanga ebbanga nga sikolaki simufunamu nga bwe njagala nga bwe oyagala. So ezimu ogenda zeeyimbira? Ezimu ngenda zireeta tulete n'abayimbi abalala naye kye nsaba this time nga nange nyingidde tukozeseeko ku companies eziriki eziri professional. Nsaba abayimbi tusaini waliwo bineeno yes ekiki naye nsaba abayimbi tusaininge contracts tusaininge publishing deal kubanga ensobi ya contract olaba ffe wetutuusiza. Thank you so much Yesoman, you already so calm but then kusubira okubeera so but I think you're tuina projects je tugenda okuleta nga tusaba abagago ku investinga mu chimu music kubaba investors mu music batono ngabo teka mu guzimbe zilete ku mu tuteke ko mu music tuleme kukaya na companies ziteke mu music tuleme kukaya na the project is called Invema, invest in music Africa. Okay. Music musomye mutegera na soma ndi musajja musabi tugenda kuwangula ebana tuta tugenda kuba n'emirembe. Yesoman Rafik si watiri wa lutalo nzizenga bebi akabi. Amina. Bana muziki ze tukome wano. Tusinzide bunga wano. Ewa Road Entertainment Studio. Yaba kulu wano ba Yesoman. Kale. Tuna sisinka nuna kurencha tusubida. Kuroksa tugenda bia Dax Cartel. Kurokuna runo tugena bera ne Kenzo amogede ku BET na yetu gena kubera ko naye, that is this Thursday. So katukome wana Shafik on the camera, Betty in the control room, Tash Biebe in the studio. Stay blessed.